TV. At least ufuna omukisa okubamanya, you know? So nga tetunnabagenda wala Wycliffe Kabanda, nange njagala sharing ko ebyo bye nayitamu ko nga akyali muto. Mwana mama ze nazanyaga bya Dulu. Do you know Dulu? Dulu omutegeera. Omutegeera bulungi. Omutegeera Dulu. Yeah. So leaving that aside, njagala tuleko mu new school. Vibe. Vibe, you know?